Abantu oliyena asanyuse. Okay. This is Kasime Bashir Basia. Singa wali toliko mpewo zonga z'amaanyi singa wafa. Empewo zino zote zifa. Zirabika tezifa. Obutambaawo tunawo empewo gujja. Nsansasira okuseka kuba Lero badde batulina busirooza ne bali bawulidde tugenda kuziika mpewo era kubanga tufa nezo ne zisigalawo. Abantu oliyena asanyuse. Okay. This is Kasime Bashir Basia. njagala tunyumizeeko ku mpewo. Ziteekebwa ku mpewo. Empewo tebaziteeka ku mpewo. Ziteekebwa ku mpewo. Wali oziwuliddeko? Pulogulaamu eyo wali ogiwuliddeko? Ebyobuwangwa, eby'empewo, ebyekika. Njagala ffe tukole ebyafaayo muzeeyi. Tumenye rekodi. Tubeerenga mu Uganda yonna ffe tusoose okunyumiza abantu empewo ne tugiteeka ku mpewo. Zinanyiiga. Ziyinza okunyiiga. Kuba ne bwe tuli wano. Kati gw'ova Masaka. Oyinza okuba nga oli nazo ezeewammwe. Bw'oba ng'ozikkiririzaamu. Badde manyi nti ezawano ezawano ate obeera nazo nezikukuumako naye kati ez'ekikaji zo tezikwawukanako. zimbaako. Era oba ozikubeerako nezikukuuma. Empewo kyeki muzeeyi? Wakati empewo omwana alaba oba tulaba oyinza okulowooza ye windi. Empewo kibuyagajja n'akunta kikunta. Empewo mpulira baye lubaale. Lubaale embeera nga n'empewo otadde. Bw'oba ng'ozirina ewammwe ez'ekika ziwulira by'oyogera era nange ziwulira. Ziba zindaba n'okundaba. N'okukulaba era ziba nga zikulaba. Kubanga ogaye zikubeera ku lusi. Ng'ate empewo buweewo. Bw'olowooza bw'oba otambula mu kkubo n'ofuna akabenje oba emmotoka nga toliimu omu katugeze kati nga kwezizika mungi bazitera okugwa n'owulira nti abamu baasaanyeewo oba abamu baawonye baki batasinga looza kibaki eriyinza okuvaawo noga nti kalindeko mu bagezigezi oyinza okutugenda singa twabaddeko mpewo zo kadde ogenza naawe osinga olina wamma tubiwulira baasi oli bakugamba ekyo nti singa twabaddeko mpewo zo kati ozire ova waka n'otambula ekisidenti n'ogifunira mbaale zo zisigadde mu makaago bw'olowooza tezisigadde mu makaago kati bw'ogendewo oyo mugezigezi n'akubuuza ekibuuzo n'akugamba ekindi singa twabaddeko mpewo zo singa olimu badde owedde awo ogamba otya nti toba nasowa buli wodda zikulaba kati bali abafa zibavaamu bubi ziba tezaakozese simanyi ati tulowooza nti buli muntu alina empewo ezirawo nti zigira owulira naye gwe ezizo zibaga z'amaanyi zikulwanirira zikutaasa akabenje kineebuuza muzeeyi manyi kati mbuuzaamu nga ffala kati empewo eno empewo terabika si bwe kiri gye siraba mu kabenje ako takisi abantu bali mu takisi bantu 10 ne mufaamu omuntu omu oba omunaawe kati empewo eno ekusitula n'ekugjawo mu ntebe mwobadde otudde nga tekannabaawo n'ekuteeka eri ekola nga eyabaaga nejja n'ekuwamba atya negamba muzzukulu gwe togenda funa buzibu ekuyirawo etya omubiri. Oyinza okumala ebbanga eddogo likutambulirako naye nga te bano bajja bali kutaasa ereme kukutwala ereme kukutwala era ebyo byogezako gyengambye nti bwogezako gendako omugezigezi akantu akubulira kugamba singa wali toliiko mpewo zo nga z'amaanyi singa wafa. Empewo zino zo tezifa. Zirabika tezifa. Obutambaawo siunawo nti empewo gundi yafuna. Nsansasira okuseka kuba lero badde batulina busirooza ne bali bawulidde nti tugenda kuziika empewo yafudde era kubanga tufa nezo ne zisigalawo kati zo zaavaawo zaaliwo eziri nakati era zikyaliwo ate zaakubaawo. Nganda, Nyankole, Nchiga, Ncholi. Buli ggwanga ziba ne zaayo.
n'abazungu kiba basi ko kwanga babirina kati zo zibayita air ndowooza mu Lunyankole empewo muziyita mutya oba mu Lusoga ndoza era ziba mpewo mu Luzungu air si gaasi ndoza air kati zoogera lwaki tezoogera zirya awo simanyi zinywa awo simanyi kati anti manyi kati ondaba ndi masuuti ab'Oluzungu abeefuula ab'Oluzungu tulina Oluzungu lungi batugamba living otugambye kitezifa zoogera kitegeeza nnamu kati characteristics of living things batulaba tubulire characteristics of living things they eat they drink, eating and drinking kyekimu they feel seeing bwe bityo kati kyenebuuza ezitalya ezitanywa zibeerawo nezoogera ziteka okuba nga gye tutazirabira nazo ndowooza zirya beera nezinywa nanaffe tuli ku nsi netulya netunywa kati zoogera lulimi kijja eggwanga lyo gwe mukkiririzaamu oba muwaza lweze tezoogera bw'oba Muganda era zoogera Luganda bw'oba Mudaama era zoogera Luganda bw'oba Munyankole era zoogera Lunyankole omanyi muzayite yange eddoboozi lyo lya bass liggumivu okusinga eryange nga ogambye omusajja alina eddoboozi ery'amaanyi kati n'eryange ly'amaanyi naye lisingako eryo lisingako kati bwe ziba zoogera eddoboozi liba ly'amaanyi bass lyogera mpola ate oluusi nazo ziba nkambwe naye obona okambwa oba olina kyozinyiriza zibuka mu ddoboozi nezangula ku ddoboozi n'akangula ku ddoboozi nolidde osonja tolina kyomuzogera mu buntu mpola mu ddoboozi erya wansi naye nga bwezinyiiga zikangula ku ddoboozi nawe woolina oti n'owulira nga nze sayansi oyo ow'empewo okwogera nga mpewo kati nga tewali kiriwo kyonna nga ndiwo w'omu nsobola oziwulira mu bbanga obanga muli babiri n'oli kwezituula bw'oba bw'omu tosobola ziwulira oba bw'omu ng'azirina oba bamu gyeziri nze sikimanyi ekyo ziyinza okuwa ku bubaka mu bubaka nga weebasa ezijja nezibaku kiyinza kugamba oba ono gw'ogamba nti simanya azoogerera kuba yaba bakita abavubuka ndowooza eno temukimanyi bakita kwekubya amasannyalaze kwekubya yaka ono yayinza okwekubya yaka naye yeefuula nti alina ekyenyi ekyabadde kumba alimba abamu babikozesa naye ate oli omutuufu takozesa era zijja zenyingi zikulinnya ku mutwe nezoogera nezoogera ne bazzukulu baazo koŋŋambye kana akokuba nti tezifa kansobedde sikiwulirangako empewo gundi yafuna kyekyo ekitafa kyekyo ekitafa ati mbuuziza ekibuuzo bwali kiwuliddeko mu myaka gyo gyolimu nti empewo gundi tenagizika yafuna wali okwabya olumbe kw'empewo gundi otyo wali kiwuliddeko oba olina jjajjawe era kikugambyeko akimirizaako sirina bembuuza nze gwe gwembukiriza oyinza okuba nti bajjajjaabo nimubeerawo mu mboozi omulimi n'omugamba jjajja namuli jjajja gu namuzinda yafudde oba yafa oba jjajja lubowa kati ne kati n'aziikwa wali kati kambuuza yabeera omu babayita oyogedde ani namujinga namuzinga ye omu ku mpewo kati abuna amawanga gonna nti Kenya gyali buli ggwanga nakugamba eri ggwanga litalina mpewo oba byabuwangwa anti kati kyembuuza naye bakyusa mumanya kati gwe bwomuyita ewabwe yes ffe tumuyita abasuga si bwe bamuyita naye ng'asigalayo omu era abo kati bawula manya kuba kati nkakasa ne mu bano lubowa gyali naye ng'ate bamuyita linnya ddala era bwogenda yinza obutakitegeera kati abeera atya ng'ate yejjajjawo oli nga nange yejjajja wange naye ng'ate ffe tuli banjawulo nze ndi musajja wa nnyonyi ennyanja kati oli mukiga kati omukiga lwaki abeera jjajja waffe ffembi nti ate kale bakyusa amannya naye bikwataganira waawo awo simanyi
kati n'omuzungu nga naye alinayo eya naye empewo enjogera yekyusa naye nga bonna kati nga Katonda taliwona, Katonda ali omu naye taliwona buli wamu ne mu Amerika na buli wa kati nabyo bitu ebyo bebiri ndowooza kati gwe Buganda eno n'abantu ezo gundi lubale guni nabuzaana ono Kabumpuli ono simanyani kati boda mu Busoga ate bamuyita bulala kati bwogenda oyo najja nti egundi atuweebuuza ate ono yaani naye nga ate omuyita Kawumpuli kibuna buli wamu naye enkyusa y'amaanyi ndoyo ereeta okwawula awo byempulidde wano ekyaddala mbadde sibiwulirangako nkuze kutuuka wano era manyi buli naku tubeera mu kuyiga mbadde sibiwulirangako ate bwe boogamba nti ebamu tobiwuliranga kyokka kyo kituufu oyinza okuba kuba bangi babyogera mpewo tetuzimanyi waffe wallahi sikimanyi tetuzimanyi teri sirabako nakunyumba era okumanya kwemmanyi no Amasabo ngalaba ndi munnamawulire kola research nga bwenyinza okuga nti ngenda mu bbaala ndi musiraamu sinywa mwenge naye ngenda mu bbaala naye ndaba abaliyo osanga ne munno nagamba ndi wano waaki jangu tulabe nomugamba kale sigenda kuyingira n'olengera ekiriyo tubiraba ku mawulire n'Amasabo ngalaba ku mawulire n'oddirabako n'amaaso gange naye okuyingiramu okugamba nti kino kibeera bwe kiti tekibangawo kati nze ndiko ekikyamu ate bwe boogamba nti bamuteeridde bw'oba weesiimye kati nze kawuka kan tayi ntereeze bulungi ettayi bw'oba weesiimye kati nze mbeerako ekikyamu oba nze mbaako ekituufu wakati gondaga nti kibuna buli wamu kibuna buli wamu kati kati kibeera oke nga waliwo abatabimanyi n'abalanga babimanyi kibeera oke oyo omuntu abeera oke naye ate abakufe osigala kikubanja oba kyo kyakika oba kyabuwangwa kati nze sirina kika olituuka ekiseera nebikubanja nga binsaba ki biyinza nga ziri bweru zibonabona nga zikusaba enzira ziri bweru Amerika muno mwenyini mu Uganda naye nga ziri bweru gye zikuba ate gwe tozirina wakati wangaye zibuna buli wamu bwe ziba zibuna buli wamu nga bebamu abange obwennyonyi naawe gwe kasito balina kati tankuweeyo kimu ng'ate banjagala kuliko mikwano gyange bakazi tubeera mbozi netunyina kati nga bwe tuli wano nene bakubuulira gati empewo ezibabonyabonya naye tebazirabangako ate tebaziwulirangako waabwe naye bagendako gye bagenze empewo zammwe ezibabonyabonya naye bwe bagamba tetuzirabanga nako nibaffe tetulabangako sabo naye nga zaaliwo mabega eri mu bajjajja baabwe kati kegako kenkugambye bwe bwogamba nti tozimanyi tomanya mu myaka egijja oba bali babo mu baana abo bezigenda ebijja kujja tezijja kujja olinawo wakola nze ndi musiraamu nsaala abasiraamu nabo tugamba abasiraamu nze nsaala simulabangako mbawulira nti wali naye tebaliiyo naye nti oyo abeera avudde ku nnono obusiraamu toyibangako kitundu kyogendamu ne bakama kyawo wakalimu naye musamize mbiwulira n'okubuka eddu tubiraba amawulire agamba Kalimu ng'alina n'entalabuusi n'agamba nali ngenzeemuko kwabo naye nga basiraamu naye nga bakubi babitabo abantu nosanga gurupu y'abantu wano wonna wajjudde bagendera ku layini ku nnamba naye nga basiraamu kati abaavudde ku kukkiriza okutuufu kwalina okubeerako kati kambuzeemu kuba okukkiriza okutuufu Katonda ali omu tolina mugattako kintu kirala kyonna kambuzeemu situukangayo naye gwe obuyinza okuba ngeri gy'oli haji watuuka emakka tebiriyo tebiriyo teriyo emakka teriyo okujjako mu ggwanga Saudi Arabia abantu waliyo n'abatali basiraamu Saudi Arabia kuba si buli muwarabu nti musiraamu kati asobola okuba nga alina kyakola era abantu bakibuzaabuza buli walaba omuwarabu n'alowooza nti musiraamu omuwarabu asobola okubeerayo nga ye Muhammad Abdu naye nga si musiraamu nga alina erinnya lyalina lyakika naye ogamba nti emakka oba e Madiina tekiriyo tebiriyo era naye byaliyo edda mu biseera ng'omubaka Muhammad Sassana n'emirembe kubeere ku ye nga tannaba kujja na kuleeta bubaka
era bye bimu ku byajja okulwanyisa awo e Makka awo Kaaba abantu baali beetalirawo nga bambala bukete nga batta abaana mu kibuga ekyo Makka byaliyo edda mirembe egyedde bagita jahiliya period mulembe gw'obwonoonefu byaliyo amasabo nga gyegali nga basamira ne ku Kaaba awo wenyini Kaaba ndowooza kimanyi ngiraba Westwood TV iyo edda baabikolanga mu mirembe egyedda kati Katonda n'asindika omubaka ng'ekigendera ky'omubaka oyo okumusindika kujja kutereeza ensobi ezaali zikolebwa abantu so kati okuva olwo of course yafuna okusoomozebwa yafuna resistance ano bamugamba bintu byaffe ozze buzigwe Muhammadi omwana akuze nga tukulaba ojjotya n'otugamba nti bino byoliko si bituufu ne bajjajjabo babiri kuba ne bajjajjabe ab'enganda zibajjajja babedda no basamiranga kati bwe yajja ne bamulwanyisa era ekyamujja Makka omutwala e Madina kumulwanyisa nga bamulwanyisa nti yali abajja kwekyo abalage Katonda kyamusindise kukola so yafuna okusoomozebwa kw'amaanyi naye byaggwayo tebikyaliyo yes nebisigala eno babasiraamu abasinga basamira sijja kuwakanya nze mbagenda nali ngenze nkubuulira n'ekizibu nenkunyumizaako ko gwe gendako ewagundi egindi awulira henya n'olyogera gendako ewakalimu oba wa Sabbaati egindi awulira era n'ogenda n'osanga gwe mulimu gwaliko oyo okukkiriza kwe kuba kunafu ddala kuba kati tetwali maanyi walala wonna gye gava maanyi gonna gava wa Katonda kati kambuze jaji Katonda wali mulabyako Katonda mulabira mu byakola mulabira ne munze ate abo bajjajjabo tebalina kyebayinza kukola n'obalabirako abantu bendi gwokyesiimye tebinakutuukako oba era boogambye tebirikutuukako muyinza n'okubanga ne bajjajjabo oba tebyaliyo tebabirina kujjajja emirundi egisinga kyateeza empewo ziteeranyo kati boogamba nti gwe tobimanyi naye ate mu baana bo nga tugwa oluusi obuddewo ziyinza okubulukira mu ato ate biyitawanga nze kunze tebibaddeewo ng'oba ovuddewo olwo kati byeyiggira bw'abadde abiremesa ovuddewo abadde tabyagala kati bitandise okweyigira kati kyogamba muzeeyi Tebeyanga kyogamba buli bantu bonna mu nsi yonna buli bantu gyebiri mu buli famire ekiri kati nze nkubuulira amazima ku kyemmanyi ku saidi ey'obukojje waffe sikiwulirangako wallahi ntya Katonda ku saidi ey'abataata sikiwulirangako kati ffe tulina obulemu kuba tebinabaako bwe bibbulukira oyinza okwesanga mu myaka giri egy'abajjajja bamu nga tetutaalabako nti byaliyo yes ekyo kisoboka kuba n'okusoma kw'eddiini kwali tekuliyo n'oluvannyuma biyinza okujja ne bibbulukira mu baana bo nga weekugamba kati kambuuze temulaba nti nkuwadde abakyala bali benkugamba bannyumizaako naye nabo bambuuza maze okufunirayo ku muntu ayinza okukolera ku bintu byaffe naye ate ffe tetubimanyi kyefaabirabako nolire ababuuza yadde akasabo temukalabangako wamu naye kati bitutawaanya naye bakika bwe baafa bajjajja bwe baafa kati biri mu baana naye nze nga nyina abantu bemmanyi nga okuva ku jjajja ku taata ku mwana ku muzzukulu nga tewaliiwo ekintu kyonna kati abo babeerako obulemu babeerako ekikyamu sobutaba nako awo simanyi kati kambuze bakati nganze gwolaba nze manyi seekwega ate sikisa yes nze nkulidde mu mpewo era nze olwava ku bbeere ya mmange jjajjange n'atwala mu ssaba mwe yali abeera nga nkyali muto naye nga ntegeera ekyemanda mba nkitegeera kyekyo kintu gundi era nkijjukira naye ng'ebiseera nali mwana muto kati ozifunamu ki sinazifunamu kubanga jjajjaffe yali azisamirira bukyafa tuli mu myaka 5 amaze emyaka 5 ng'afudde okyo zivanga bweru kati twakazitandikako butandisi mumbonaabona gikozi gyetujja tubonaboneramu fe abakulu n'abaana bato abomba temuzifunamu lwaki temuzivaako ate onozivaako otya bwe nabo zivaako zo tezikuvaako bwe ziba zasalawo okukwata oba kukusinga
Ndio nozivaako otya. Eseri Olabona okakanti kantuweeko. Kasi kukuba kibooko. Kibooko? Oyo muntu munno yaba akukubye. Muntu yaba akugwiridde nakuba kibooko. Kibooko gye kukuba tozimanyi. Tezijja kubeera zikwata omuggo gwo. Nga gwe obeera omwana waakujiziza n'okwata omukati galamira. N'omufukangabulamu obuboko nga muti. Tezikulinda kugalamira. Zirina enkuba eyaazo. Obeera ng'owulira ebintu bikuba nga toyina ky'olaba. Zirina enkuba eyaazo. Kati olina ku ssente. Ninamu wano. N'obaka abantu wano. Naye oba mu maka oba mu banka oba kati oba olina emmotoka nyingi. Bayinza okusalawo ne bagitomeza. Olwo bakkuba. Otyo bwe yenkuba yaabwe. So si yakukwata muggo. Basiiri galamira. Mwana gwe galamira. N'omukubamu embooko bbiri. Atambula. Akasiye okukuba kwazo. Amaanyi ago gavaawo neyi. Olidde. Motoka ebaako kulaba. Motoka tebaako buzibu eyo. Badde menya kugisibirawo kati gabweka. Negana okuvaawo. Njagala okinkolereko. Yange yiyo. Njagala okinkolereko. Tugende ku kamera. Ati kugambi. Muzayitebe yanga. Njagala tugende ku motoka. Yiyo eri awo. Starting esimuzo kyange kiriwa. Kikino. Starting. Egane. Siri wa kikaji. Yingira lero. Nyambi mu kikaji. Nkwadde mu kagundi awo. Nyambi mu kikaji. Nyambi mu kikaji. Yes. Oyinza okuba onyogiyingira. Wazze namu. Yes. Siriko bukalemo koni. Naye gikuba ekisumuzo n'egaana. Bagisibye. Yingini bagisibye. Nebeera awo. Nebeera awo. Julia so. Kuzinyooma. Oyinza wako naku ssente. Tobawulirangayo ko bebaogerako. Oba tebakulagawo ku muntu nga badde ayitawo. Olaba omwami oyo yalina ssente. Aba yazikwata bubi. Aba yazikyakalamu yanywa omwenge yayagala abakazi. Ayinza obutakizakaza okuzikyakaza oba n'okuzinywa omwenge. Katunzi kati guli musiraamu. Onywa omwenge? Nedda. Kiki osinga okutamiira? Singa kutamiira kusoma. Nsoma ebitabo. Otyo. Ngambe kyonoona ssente. Kyenkola nga kyonoona ssente. Kyotamiira gwe kyowula mu mutima nti kyentamidde mwene noonera ssente zange. Nzimba. Ate mu byamasanyu. Mu byamasanyu nedda munnange ate. Siri mukyakazi. Abantu batugamba. Abasiraamu tebanywa mwenge. Naye baagala abakazi. Yes. Kyo kiwulira. Batabani bange n'abaana bange basiraamu. Eddiini etukkiriza bana. Naye mu mukyagala muyitawo. Ati tuwasabana nga bali mu mateeka. Kubana. Era gati siraamu tebanywa mwenge. Naye tanywa mwenge. Abakazi. Yes. Kakati ssente ezo bayinza okukujjako. Abo botalabako. Kati nga nyina ku zero. Kati nga nyina ssente zange. Njagala okubeera bulungi wano kabulaza gwatulaba bagayire bannagayi tuyige. Tobakana tokkiriza naye goberera. Nina ssente zange. Kati ziizino. Tugeze ziizino ninamu twale 5 mu mmeka. Yala nzibale bulungi. 5 kakaaga 7 8 9 giri mitwalo 6. Kenyine emitwalo gyange 6 ngirina. Ongambo tanti no bazitu. Bajja kuzikutwala. Nga zirina bwe nti. Sizigabye, siziguzeemu kintu nga nzirina. Nibaze kulwabo kubuuziza ekibuuzo. Tebakulaga nga ku musajja oba ku muntu n'abakyala babeera. Mbawulira nti oyo yali mugaggafu genga kyalo kono konna. Olabye omwami yayiseewo yali mugagga. Anti kati ngamba ziggwawo zitya zabadde nazo ku akawunti ate era nga akawunti tekuli ssente nga kiki. Ndowooza ssente otuuka essanduka ng'okuzoonoona. Nteyo gye nali mbeera. Olabye kiddayo ku ggwe nti ofunye ssente ogwe wennyini ozoonoonye. Naye nga ziri ezikutuma. So oyinza okubeera nti ssente ezo nga zisuula wali. Ezo z'olina ezo zisuula wali. Naye ate okubaawo ekikukaka n'ozikwata n'ozigabira n'omuntu. N'osanga ne gwe naye n'omuweeyo 10.
Lwena kudda masana nomwaye etano zigenda tuli ne muzeeyi Tebeyanga njagala otukkirize tuwunzikire wano omulundi oguddako tugenda gazi y'ekitimba kyaffe ekyokuweereza muzeeyi Tebeyanga weebale kwogera naffe akadde ke katutwala kanti ndiggwa ekitundu ekiddako tulitandikirawo litunyumiza bingi nze nsigala ngamba nti bukendeevu bwakukkiriza bwa muntu we bumuleetera okulaba obuzibu obwo bw'osigala ogamba nti byaddala gyebiri wanzi nalimbeera mu misambwa mu misambwa bajjajjange muzeeyi agenda tunyumiza sitole y'emisambwa ojatuwamu emboozi y'emisambwa kale ojja tunyumiza nga ojja kwefula nti sigwanyuma ojja kwefula nti naye babigamba kwe musambwa guyinza okukwambalira awo ati kyeŋŋamba kuba nkugambye bw'oba oliko empewo z'ekika nabantu zibaawo kati ezina n'okubanga ziwulira byetwogera kati bona dda oyinza okugenda abaana oba mu mirimu muzzukulu bakuwulira nga muli mu kafuba awo ne gundi ne zigamba nti oli ne Basiiri tezikumanyi oba kati tezikulaba kati ezizo zindaba nti nze Haji Kaziba Bashir teziwulira nga njogera nti Basiiri era guwa bitandise sika n'omulundi oguddako baagaliza kuba bulungi akuume wano oli yena asanyuse. Okay. This is Kazima Bashir Basya.